omanya sobola kuddamu boba mwami SK Mbuga kubanga mu ekitibwa nali mu followinzeko era nze mu followinga in fact nali inbox nzeko ne mugundiye nga nsaba omulimu naye tekirina buzibu ne bwe mbasaguweebwa ya nze bwe nkuvuma sikuddamu wobanga joli omuntu yenna gwe nali nvumyeko nayagala nvume ne muddamu nkuwa sente taliyo ne mwami SK Mbuga bine bitojja kubitegeera byakusukkako omukulu SK Mbuga njagala njogeza obuvunanyizibwa kubanga oli mwami mukulu oyina family olina abaana sala aka video kano kagende eri mwami SK Mbuga kamutuukeko mu bitiibwa kamutuukeko oba nkugambe nti asina bwe nyinza kugamba akafune mu bitiibwa atuula akawakinge ne mukyala we akatunulire bana mwe abawagira nupu mwe bale kuwagira mwe bale kwagala nchuka kakati mwami SK Mbuga njagala osooke nkubulire nkutangazeemu bino Museveni we yali ajja nakaki oyina byomanyi byajja nayo soko tugambe nti ajja ne properties west yajja ne properties west nawulidde ebigambo ebiweebulwa omukulembeze wange ekikwatagana ku Bobby nayo kuba masasi neewaayo dde oba banzite recently naweebwa obutwa musajja gwe kyoyogerako ekiri mu Uganda tokimanyi kino tokimanyi muganda wange tolina kyokimanyiko embeera gye tulimu gwolowooza protecting properties z'obwesi yaffe tebanga Iraka Bobby Wine gwogamba nti nakyemalira ali mu kulwana alina properties ze mu Uganda properties ze ziri mu Uganda mwali mu kulwanira mwayagalira omuntu wa wansi afuna obulamu obulungi musajja gwe ogambye nti Bobby Wine nakyemalira azimba amabiichi akiriza afirwa amabiichi afirwa amakage wa muntu wa wansi musajja gwe kyota namanya kale atoba ne mu field onzijeyo mvudde mu field enyike nzita ku mutima nawo omusajja omukulu n'otalaba olw'okuba ofuna sente z'obwerere mu government wabula ate Museveni abaana bakusudde nnyo bano wasooka n'ogula bafulu figa bonna bakusaze babigi ayi kuleekaana abantu bonna be mwambaza yero mubagula sente mutandise okukwata abaana ba Uganda mugenda mu byalo mubajjako endaga muntu mubagabira neti eza nusu akanaana nga mwetagako nini namba obululu mwatandise ddo bulonda bannange you people you're very bad SK Mbuga sikulumbye kuvuma wabula njagala nkubulire ebigambo bino wammanga walumbye omuntu w'omukyamu mumutaginga ajja ku live eno sebo fe alwanirira muntu munna Uganda gwayagala yekakkiriza afiirwe n'amakago bambaga kuba bomba gakube naye omwana we Uganda abeera obulungi gwe kyotamanyi you are the one protecting your property gwe toyagala mwabewo akacyankalano kikoloza katugenda okuleeta fe tuli baana ba Uganda abatayagala kacyankalano Museveni yatuleetera akacyankalano musajja gwe wano jjuzi yakwata abasirikale wano nalaba abasirikale nga bakuba omwana wabweru w'emmotoka omwana ne bamutta ebyo tebyogerwako and you're there saying nti Uganda tennayonooneka oyayonooneka kifaanana kitya musajja gw'omukulu eyonooneka etya Uganda oyagala ebeera etya musajja gwe sanyu kiri olina because you have properties you want them to be protected Kyagulanyi tayagalangako protecting properties ze kyovola banga yesaddaaka ebyebugaga bibiri mu Uganda zo bichi zogamba ziri mu Uganda naye utalo luli wano mu Uganda mukwano kankutegeeza ebigambo kati gwe kyakozesa TV kyekyaje TV wakola na yabwerere SK Mbuga sina kigambo kyengenda kufulumya nga nkuvuma naye njagala nkubulira ebigambo bino wammanga olaboso wana mwafulumya kama uli ne mukyala wonga mulwana bino ebintu byakusukkako tunatereza n'amakago n'osobola bino n'obisobola mukwano bino byakusukka entegera because you have some properties to protect gwe kyolwanako nti ebyo tebyonooneka but we Ugandans we are crying inside gwoyina capacity esobola okutwala mukyala wo n'azaalira e Bulaaya how about your mothers how about your friends if you want Ugandans to support your TV banaji supporting abafungo olaba babatta buli lunaku agamawulire ku TV yo tegabeerako that means oli munyampi ebyo nga tewabyogeddeko what do you mean we are already in Iraq tuli mu Iraq mwe tutudde musajja gw'omukulu oyina emyaka emeka gwe obula okumunoonya n'omuwempi obwekitegeera kiki kyotalaba Iraq tunajibeera mu mirundi ameka we are already in Iraq tuli mu Iraq tulwana lutalo ne wankubadde fedda tulina mundu musajja gwa kikyotalaba just because you don't give out such newses
on your TV mukola byawerere kyovolanga you are doing online televisions tutandise kola online TVs lwasonga abantu betulina batemutegeera bana Uganda balina kasente muzukuke muleme kulowooza te mu protecting properties zamwe sito kye mulina okukola kyokka. You have to protect us, you have to protect we people giving you money. Oba kitegeera kale esikembugo oswaziza obusajja bw'olina mu magulu obuswaziza. How can I call you a man? Chichi chotalaba because you have everything and you're supporting NRM kale okubera n'ebintu byo si kibi oba kitegeera si kibi, but the words you are gassing out mbutusobola okunganya abantu ne tugenda kulale. Imagine you as a man kale tukoye ne munatusaba nini namba ne munatujakendaga muntu ne mulaba buli kimu musajja gwe tolina magezi at the first place in Chikuganda because my president Bobby Wine won't attack you and I'm not attacking you, I'm just disciplining you. Nze kutuza mukachoko disciplinary committee Eddie Mezaya came out nagamba nziba abana Uganda. I've been doing that job for 5 years now. Nzize nga creating abana Uganda emirimu, nze nkola obucontainer, nze nyamba abana okufuna emidala jagundi Jachapat nembi bakoera gwe Eddie Mezaya roza nti sobola okubabba. Wali wani gwomani ali avudde ku myaka 5 je nkikoledde nagamba nti nali mubyeko. Oshegera nkuriyatingira banange emirimu emitontono lwasonga basomye tebalina we bakola mbizi gwegwe Eddie Mezaya. And I never want to speak about your name kubanga toyina makuru wenna wagwerera bakuwasa oli eyo tudde butuzi na bolo zimagulu gwe Eddie Mezaya sina kye nkugamba only that nyina obusungu ku mutima just because of our brother. Ogwa oli oluzungu lwenjogera lumpisa emirimu wane Kampala naye I studied amasomero gatusomera mu macham and you are there gassing out nti Bobby Wine yeyagaliza chingale se ebintu bye byononeke yeyagaliza chingale sabana be mugwanga ali mukulwanirira gwanga alirwanirira family yonna we erimu abakwata ne mbatwale ebulaya aba president abana bakyaliwo wano. How could you say that? Titalumirirwa muntu wa wansi okujja kongo obululu mu bulonze bichi byolina mu magulu bwekati olini bichi byoyitise mu magulu byenyinza okutandika okunnyonnyolerako. Museveni osasudde abantu bonna bakusaze just because they want to mwagala bana Uganda mbagambe bye mwagala bawulire mwagala mbagambe bagala bawulire kyovola banga abakazi babe baseeko nnyo nti mwagala nnyo okubawaana ng'ovuiti si bwoli. That's the reason why I always come out nenjogera amazima. That's why I'm a relationship counselor. Oboshegera nze sinze muntu addawo kuwaana Uganda. Oboshegera Uganda temuli kalungi baganda bange kati nze antikaduka mwembanga nze sobola creatingirawo munnange eyasoma ina degree ali ebulaya ne mukreatingirawo mulimu gwe mukreatingiddewo gwe sobola gwa kutunda munanasi. Is that the Uganda you want? Mwagala mwe kamwe mba musigaza sente kyokanga muli kuza feza musolo kabulengane tafulu. Ate na yasamana dambantu na yogera inanga ali confident mu motoka ya open roof because you oli bulungi gwolaba oli bulungi. That's not the Uganda we want. We want our kids to go in good schools. Oshegera oli kulubuto lwopakira and you're just bana musajja gwate gwe naye mbadde sikimanyi nti oli kikolimo. No. You can't attack Bobby Wine and we keep quiet. His family is in Uganda suffering like we Ugandans. Your family might be abroad by now because omanya utawulugenda kuja. You are just protecting your properties. Gwoli mukukuma bibyo lya otandika kumanyira abantu. Kati gwomanyichi. Pramulidde obina muidde bigati nga biri kwa blue band ne mmanya nti mwalidde bubi basajja mwe. But Ugandans are crying and suffering. Omuzeya atasobodde kutuyamba mu myaka gyabadde ku ntebe emyaka gino gyonna asatu mweta n'atugamba ki. What is he telling us? What is he talking about? Tetukyayagala kumuwuliriza. We need a new Uganda. We need to change. Antikaduka I create jobs for my fellow Ugandans. Nze sina gwe nali nzibyeko. I have a message that replies automatically. Omanyirwa ki message yo bagiteeka nga replying automatically. People used to come in my inbox ngaba wemula ngaba bansaba simanya mbalageko simanya bichi obontegeera naye olwokuba nti nagenda okulaba nga binsusseko sikyalina byembagamba. I use my data. That's why insabe mitwale eja consultation. If you don't know you Eddie Mezaya what you are live, get someone avera government nali mubieke emyaka 5 gye nkoledde. Nze ndi munna Uganda avudde mabega nga nnumirirwa ensi. Njagala nkugambe gwe Eddie Mezaya ne leero
chimanye ntinze young inspiration and motivation speaker mu Uganda as eyagaza abantu okutunda obutunda bano bola abana Uganda naye bonna banatunda butunda baganda bafabali eweru. Everyone wants to start up a small business. Ayagala akugamba anti nyamba nango ntandikire wakaduka. Do you want me to refuse? When is my fellow Uganda ni mazimwe nga buli mbera yo netu chankalanyeko? Mamuli wano protecting ebizimbe byammwe kyemfako nti utaute rujanja ebizimbe byammwe tebyononeka bantu mwe mutubalemu amagezi temutumanyira. Omuntu agamba Bobi Wine mbwa akunganya abantu mwe mubasasula abanyambara de abashija bambakwata abantu abahereza sente 2,000 babya biso butimba abanyambara batagarika kubahereza obutimba ngo simama ngo letendaga muntu ngo akwaka timba baba saba butimba just abantu bembalala zajajo wange namugambe nempulira ati wawadendaga muntu sigenda kudamu kugulira ddagala mbo wabutimba ne babajjako nini namba munonya kimwakiriza nti muri ba man. Then why don't you give out that news? Gwe SK Mbuga mawulira abasirikale nga bali nyabantu kumitwaga ku TV otegaberanga nako you gwe walumbye Bobby naye tewategedde kye walumbye mbwa abazungu anti mwali mumanyi nti muri ku ntiko entiko gwe gobere ku ntiko olokuba oli kuseneza fezo omusolo kwe muzanyira neda basajja mwe mutujoze nnyo. At least if you don't have what to say bireke Museveni yasoka nagula abalosi bamusaze kati akutte bagagga batandise okulwanya entalo. SK Mbuga tewetaba mu lutalo otagenda kusobola kuwangula kubanga just one mwene ali mutewali yo bantu. This is enough. Onjogeza n'oluzungu ze sirumanyo bali onjogeddemu olutegerekeka simanyi na kumanya. You are a Ugandan. If you are Ugandan who needs change, then why don't you guess out the truth? Mboloku babatisa n'okutayo mu babiri batusese buli kimu basobola kikola bana abasajja. Tojja kufuuka munyarwanda mukwano SK Mbuga okujja Kongo oli munyarwanda. Oboshegeera. Banyanda twali baje tubalina ko buzi but the way they are treating us it's like bagala tubere ngo otalo lwali e Rwanda. Bagala kututta businga we bagala batta wano juza asirikala omwana. Is that how they keep law and order? Is that how the guns have to be used in Uganda? Gwebyo tobiraba. Just because you don't give out those news on your television and that you're just there gassing out ombusimanya gasia kasasiro na bulolo. Bobi Wine ali mukulwanira muntu wa wansi kubanga yavira ddala mu bisoto najanga ayambuka oboshitegera muzeyo olwokuwulira nti tulina abana tutandise okuliatingira emirimu naye batandika kwesa zi container ebyo bye mwagala mfe tuberenga tukwesa muzeyo atwagaliza mmere ya leero kututta nafizi nafu era Bobi Wine ne bwomwekwe nobono stama nomwekwetezaako mukwano okongojja SK Mbuga nsonyiwe okukwogerako naye that's the facts. Yesterday you wadoloza ate soyogera facts leero nzikuwadde. You are just protecting abibyo mugwano tolina muntu go protecting gwe nze sisobola kuvuma but Eddie Meza ye muvumi naye atera sagala kumugenda nnyo kubanga yita ina makuru aliye yalinze kuza fezo omusolo kwa abalya Eddie Meza yanze creatingira wa abantu emirimu ne bankubadde mu sente zaabwe naye ategwe olinda bakuwe musimanya ngende envume Bobi Wine mbu bampe sente tokyalina na makuru simanyi na lwaki bacha kusubscribinga ko kugundi eto ina makuru gwe simanyi na lwaki nzemu ne nkuisa mukamwa because yesterday nagambye gwe sikuddamu omuntu gwenvumye simuddamu but SK Mbuga I came here sikuvumye mukamange SK but I came out to tell you ebizibu byatufuna gwe Bobi Wine gwogamba nti ayisawo bibye oboshitegera Bobi Wine gwogamba nti ayisawo bibye nga ne family eri mu Uganda ne wandi baddewo utale properties ziri mu Uganda gwe toli muntu gwe musajja gwe wandi sirise kubanga oyina ebyobugagga abantu babadde bakwagala oshegera wandi sirikidde gwe bagagga waladda bana Uganda bichi byobagaliza when people are there on streets walking batunda bukasoli abavubuka abasomya omwana ayogera oluzungu nakusobera nawe kati ononya mbachi kabo wa mirimu bamekabe wake employing bizimbe imekabe waka kola factories imekazo wakola nti owa abantu emirimu olyoko tandika okwogera ebigambo bitategerekeka. You are also protecting your property. But Bobi Wine is fighting for the Ugandans. That's why he left all his families. That's why he left everyone. Gwalina kaka kwate mugwanga.
muleme kutusiriwaza. Stop diverting Ugandans. We are tired of you bantu mwe mutuvire. Muzaye shitufu cho chiri nti twakoye. That's the real fact. My sister, I'm sorry because I've seen you online. Nsonyi wabwe nafa nfe. Abantu sebafa bulijjo. Never forget you people. Nti simwe bakatonda. Mujja kufa muveo ngabe mututta. Mwe muyinza n'okuba ne mugulute muyinayo bifo basajja mmwe. You enough is enough. Tukoye, we need change in peace. Mbuga waboloza ntwagala kulwana tetwetaaga kulwana. Era n'abasaba okulwana era gye bali eyo bakawerayo babiri. Abasaba abantu Bobi Wine bwawangula akalulu bava mu ggwanga. Olaba simanya bagenda mu sikole bali eyo bakyalwana era balwanira eddala. Is that what you want also? Because they are killing people innocently. Mwete mwogera muliawo simanya lokuba you have properties, you have TVs imbu mnafe tuliba mafia gwesko kubera mafia nange ndi mafia kale. If the word mafia is the word that sounds everywhere, nange ndi mafia musajja gwe neze munsobera mulawo koye sobola kwata mundu kutta ne batumize munsobedde mwamuloza oli omuntu atasasa kwata mundu twechaye. We need a new Ugandan. A new Uganda. Twetaaga abantu abasobola okutukiikirira nga bategeera si bantu babeera mu parliament nga beze mafia. Word mafia is the every sound ndi mafia nange ndi munsobera ne sobera ze munsobera tusobola mulawo ata mundu kutta munsobera tumize batu omuntu oli omuntu mwamuloza kwata atasasa wecha mundu tu need a Uganda, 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 solo abantu abakirira tukigera sabera mu siba mu parantu babera is the mount and every sound and musobe ne musendi sobera musobe mu wata ze mu zeba satu mutatu oli omutata oli watata we need chamunida to Uganda you need Uganda tona damu magezi ngofunye obugundi gundi obugire manju ngera tonabya na magezi edimeza gwe sina kyenkuddamu goliawo emyaka jolina ochayiyiza ku musolo gwe Uganda ngoli bweru wabula omutwe gwo mukalu nnyo sasira n'abakutulako basheki bakutayirire oba mutayirire. They wasted a lot of time gwe sisobola na kwogera nawe because you don't know what you are going through. Eri nyini tolina ayo mirembe wandi agadde okome mu gwanga lyotule obo kishegere musasira sheke yatula na akutayirira edimezaya tolina makulu. I'm providing my friends with jobs kubanga bamu balina ne seta ina milioni 5 ekiyumba kya mulema yagalambeko kyo mutandikira then ngogamba mubba nza sebo sikozesa wifi je mtwalesa tujoyomberako sikozesa wifi but every time they want to be replied if you want to know why bajjo mwana akubulie nakuyo okuva bwe bamuwasa nakati paka lwatuso okunoba ezo sente zayogererako ne mudda abamu nemba yamba ne bategera abavubuka ababakwana nti babalimba omuntu n'amanya amazima. That's why I do that. Nego inacho tugamba okujjako okutula no yasamira ina no legenywa buuji omusajja omukulu. And I'm sorry I never wanted to say your name again because you are zero. Gwe Uganda ekulina mulosi batujja basonyira yo nga twambadde engule. Bana Uganda bana abantu balime kubabuzabuza just diverting you. Musigale ku mulamwa. Bobi Wine ye mukulembeze gwe tumanyi. Robert Kyagulanyi Center mu yesubi ye tulinawo era we tulemererwa alali. Buli kimu kinaaba kifudde bana abasajja bali mu kutubaza kubanga bafulufiga babatuma byagaana batumye ba big eye byagaana batumye baani byagaana obosegera abaluwa lwaki bambadde ebisati lwansonga bali mu bwetaafu n'ebisati abamu babyambalanga bitete kyovola bange ebisati byeni alembi babiwanvu tebalina kyakwambala tebalina kyakulya abantu bali mu kubona people we need you mugende banage banaye n'okuzaala kwampisa bubi twandibadde tugenda educating abantu twandibadde tugenda educating abantu nibategeera ekitufu ekiri ku ground. We don't need Bobby, we don't need Robert Kyagulanyi Center just because but you wanted to show us ne wankubadde tumwetaaga ne wankubadde Bobi Wine we need you in our lives but we need you as a president. Abala baloza tukwetaaga lwa kuba oli muyimbi Kyagulanyi Center mukwano siwe twe tukwetaaga wansonga otunudde n'olabya ddala ku muntu wa wansi asobola okuvaayo abantu abazadde baffe bakoze containers muzigobye mu kibuga wonna tuzirumbiza mu byalo
twagala Uganda empeyo tusobola okukolera nga tuli mu mirembe musajja gwe ne wankubadde tulidde buli kamoka amaze une containers gobeza abali ku luguudo mbagobyo abantu mubambula muzeyi what kind of manifesto oba biki byotugamba kati ngana kati roli mukulonda obululu abantu mu town mbalayo babasuulira engoye anti nvagula bintu byamasanyalaze bagenda kuteeka mu container ina akafufu nva mu kibuga biza mu mu byagala yalo koleranga la Uganda okwande empe mu mirenga tuli musajja buli kamusajja gwe tulidde ne wanku amaze kamoka containers gobedo bagobye lugudo mtumuba abambula ambula sto say what kai obato gamba kibyo tugati mbakati ndo obulungana kati abantu mutiroli mu nimbala tumutawo anti mvirengo bintu ngoye byamasanyalaze bagula byamacheka mu kuteeka ina nva mu kimakafu kibuga biza mu twagala mu koleranga yalo tugabolanga la Uganda empe mu mirenga tuli musajja buli sajja tulidde sajja gwe container ne wakamoka amaze gobedo mtaino bagobye abantu yolugula ndo mtumu obambula say obabi chika obagamba obato tugati mbakibyo mbakangana kati ndo abantu anti mviro bintu birengo ngoye mvirengo nyalaze byamasango bintu sanyalaze byamula mukutiva mu kibeka ina ifu chimaka chibuga biza mu bagala mu tugabolo la yukolo nganga tuli mpe mu musajja tulidde gwe kondi sajja kamoka lidde ne wataino moka amaze gobedo mtaino ayo gobedo lugudo ndo mta ambula gamba say obabi tugamba mbakibyo ngana kati anti ndo baba bintu tumutiro nyalaze birengo ngoye bintu byamasanyalaze byamula biva mu kimaka kibuga mu tugabolo mu la yukolo ngara mu misajja tuli mpe musajja tulidde gwe kamoka ne wataino lidde ko amaze moka taino gobedo. What we need Eskembuga is change. Not in a bad way, but I'm just explaining my points. Bana Uganda twagala nchuka tukoye mbere mbi. Chicho tusiba ko musajja atali mu Uganda. Sima nawe toli mu Uganda oli mu Congo. Abakongo bozi babayita batya Kongs. Congolese. Sima nawe oli Congolese. Chichi chotalaba oli musajja muganda abaganda mwewala na chichi. Mwewe twandyagadde tulabireko. Nimwe namwefukidde ekizibu temweyagaliza. That's why Museveni is using you and you are defeated. Kamwe temweyagaliza gono tayagala no kumusinga tayagala kumusinga naye ffe nayo twesanga wane e Kampala nebo twesanga wane e Kampala tusoka kwerwa nako nga abanyankole nimwe abaganda mwewala na chichi buli avayo kwa jatani na Bobiza muganda. Why is it like that? Kati gwe Eskembuga chichi dala chichi musajja gwe chichi olumba Bobi Wine. Enough is enough. He must go. We are tired of this yellow tajiri t-shirt. That yellow tajiri t-shirt, we are tired of it. The yellow chibas which has the 3 mipira, we are tired. Why don't you see? Gwokoze TV nakuda ino kola live mungabire mitwale 3 abantu mu abantu sente gatoziwa wanaziba just faking just because you need following. Zenabagamba setaga following. As long as I get 10 people nebategera nti abasajja balina kuwebwa kitibwa nga muli bakazi nembalikiza nebagamba nti omusajja asigala musajja tosobola kufuka mu muliro no kitegeera. That's me Aunty Kaduka. I will stick on the truth until my last breath. Shofola banga abachala basinga bampalana nti nze mbagamba amazima nembagamba tosobola kubeera musajja ne bonobeera ne sente. Shofola banga bazali babafuze natuko okuddayo gye yazaala abaana yagambe yotaddayo yabasajja bafuna simanya mugagga yazeeyo yeyetu tenno tebamunonye na kumunona yemwe nyinyi. And that's what I'm telling all the Ugandans. We ladies that men are men. So Eskembuga bino byetwagalo olaba mukazi wona balaba mwepostinga kati gwo tugamba kimwepostinga simanyi omukuba simanyi nafizi nafu amakaga kyakulemya okutereza bino byakusukako mukwano weewumuzeeko. Otherwise bana Uganda mbagala nnyo era nze ndi mukuddayo mu mirimu gyange. Ekiviri nga kigubye bulala ndikuddayo mirimu jange mbere bulungi. Aka video kano kasalo kamuwe ategererwa kitwagala change yafa ku properties mu properties afe mfa bayina kye twekoledde okikoze bwo omulachi togamba gundi ne gundi menyerayo atali mmwe abayi kusateza fezo omusolo menyerayo abantu abalala 18 bomanyinga bagagga nga bali mu myaka mito. Mwena baba wabu sente ne mudali abateeka mu sente kati baba isene abagamba buli jomba abateeka mu sente mzee abateeka mu sente yaba isene abagamba kati mugende namwe mubeko kye mwogera naye ngovayo legenywa buji munsonyiwe mubere bulungi totumanyire Eskembuga kalabe.